Mukaweefo w'okulwanyisa abatunda eddagala effu mu ggwanga ssaako okulwanyisa obuduuka obutunda eddagala etatuukiridde. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala ekya National Drug Authority nga bali wamu ne poliisi baggadde famasi ne bakwata n'abazikolamu oluvannyuma lw'okubasanga tebalina bisaanyizo. Ebikwekweto bikolera mu Greater Masaka mu disitulikiti omuliro Rakai. Kalanga na Masaka ne Sembabule era famasi ssatu ziggaddwa. Songa basabasangiddwa mu nabo bagaliddwa ne bannyinizo. Sawo kiliniki emu be balindirira okubatwala mu kkooti. NDA ereeboya eddagala eriweeza bokisi 6 nga ye balimu obukadde bwa siling za Uganda 26. Ezimu ku famasi ziggaddwa muli munyole famasi mu Nnyendo. Emidias famasi ekaute Butego, Metro Nurse Simbabwe n'endala. Newankubadde basangiddwa mu famasi zino basoose kwezo bassaako okunnyonnyola abakungu ba NDA nga bwe babadde mu nteekateeka y'okufuna layisinsi. Kyo tekibataasizza. The pharmacy is open and there is no qualified person. It is against the National Drug Poison Control Act. Because there is always a temptation to sell by the unqualified person. So why don't you close? Bano balabiddwako nga bakuba amasimu ag'okumukumu kyokka ne kibataasizza. Era bakitegedde nga balina okutwalibwa ku poliisi baggalirwe. Abamu balabiddwako nga bakaaba kyokka kino era tekibataasizza. Okusinziira ku akulira ebikwekweto mu NDA Samuel Kyomukama. Ategeeza nti ebikwekweto bino bigendereddwamu okutaasa obulamu bwa bannayuganda. Ono era alabudde bannayuganda bakomye okugula eddagala kuba talina bisaanyizo kuba kyabulabe eri obulamu bwabwe. Submit applications for renewal of your licenses by 31st December 2022. Nobody should operate a pharmacy or drug shop without meeting NDA licensing requirements. We encourage the public to always buy drugs from NDA license outlets. Dr. Tom Makumbi, senior drug inspector mu NDA, agamba nti NDA yasooka kulabula ba pharmacies zino. Kyokka banyinzo ne balemererwa okutuukiriza bye balina okukola. Era nga kino bakukikola ne mu bitundu by'eggwanga ebirala. Omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka Nsubuga Muhammad atubuulidde nti buvunaanyizibwa bwa buli munnayuganda okulwanyisa obumenyi bw'amateeka kyokka ategeeza nti bateekateeka okutwala bakwatiddwa mu kkooti bavunaanibwe. Oluvannyuma fayiro zaffe zino zitwalibwa ow'omuwabuzi wa gavumenti oba DPP representative, resident state attorney oba senior resident state attorney n'asomamu mu fayiro eyo obujulizi bwe bubeera nga bwankomeredde nga buyinza okusupportinga prosecution abazungu kye bayita prima facie case. Ebikwekweto bino bimaze ssabbiiti na mu South Western region naye kigala ky'okufuuza abatunda eddagala nga tebali mu mateeka. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.